Lawrence Lutasera abadde omusuubuzi Kasenge n'omukozi we owawaka Rashid Ssenyonga bafiiridde mu ddwaliro lya Doctors Hospital e Sseguku gye babadde baddusiddwa oluvannyuma lw'okukubwa amasasi mu bunyazi obwabaddewo mu kiro ekikeesezza olwaleero e Nakirama mu Town Council y'e Kyengera. Ettemu lino lyakoleddwa abazigu ababadde baagala okubba ssente obukadde obusukka mu kinaana Lutasera bwe yabadde nabo mu mmotoka. Bakagenda kutandika okuyingira mu nyumba mu gate. Abazigu babadde babiri nga batambulira mu bodaboda, bazze ne batandika okubakuba amasasi. Ne babakubya amasasi ne bababbako ssente zaabwe. Tuka mu trading center wagula Nakirama. Netuli amasasi nga gavuga, amasasi nga gavuga, amasasi nga gavuga, amasasi nga gavuga. Mutu wange n'angamba gwe si masasi, ne mugamba masasi naye kiki? Kasenga tatera kubeera mu bintu bwe bityo. Ne tutambula ne tugenda. Twali tukyali mu kkuba nga tukkirira omusajja najja emisana nga mwami Lawrence bamusse. Kwanza nti Lawrence ki? Ti Lawrence wa mobile money. Ne tugamba nti bamusse. Kati ne tutyafa okujja okutuuka ku siini. Mariam Nangobya nga wa luganda lwa Lutasera atubulidde bwe byabadde. Kati bano ababbi basoose okuba ono omuvubuka aggulawo omukuumi. Bamukubye n'akoona ku garaje eno. Bwe yeekoonyeeko n'akaaba nnyo n'adda emmanju n'emusanga n'emukwatako nga akutte wano anywezezza otayogera. N'emugamba Rashid obadde ki? Nga akutte anyweza tayokola ki? Tayogera. Lutasera abadde alina amaduuka ga mobile money. Era nga kiteeberezebwa nti abazigu bamulondodde. Omwami ono babadde bamwegezaamu emirundi n'emirundi era abadde yakubwa ejjinja lya minzaani mu feesi ye. N'olwekyo tugezaako okuba nti gavumenti yandibadde evaayo neyongera obukuumi obw'enjawulo. Twagala kukubiriza abantu mulanga maddala abatambuza ssente nti mutambuza ssente nnyingi, mutambule ne ssente ntonotono, ssente nnyingi etera nnyo okuziki. Okusikiriza ababbi. Tubalabye nti ebiseera bisinga babalumba saawa ssatu kuva saawa bbiri ssatu nnya bamanyi nti obudde obwo ate nabo we bakolera naye ndowooza muteekeewo enkola mutandika okunyukako nga bukyali n'okubeera nga ssente ezo temutambula nazo ate mubeere n'obukuumi. Obubbi bw'amadduuka ga mobile money bweyongedde nnyo ensangi zino nga waliwo ababufiiriddemu.